Katusooke tumwebaze. Taata tukwebaza ku lw'obulamu bw'otuwadde olw'obugabirizi Mukama. Weebale nti nzikiriza waliwo bawonyeza endwadde Mukama mu kaseera kano ate ke mbadde mbuliridde. Nzikiriza bulungi Mukama waliwo b'ogabiridde abadde batalina byakulya, batalina wakusula, batalina wakubeera. Bonna nzikiriza Mukama wange obasisinkanye. Mukama wange nzikiriza nti waliwo b'okoledde ebirungi ebyewuunyisa ate nga babadde tebabisuubira. Enva njija nkwebaza Mukama wange Yesu. Weebale nate n'ekisa ky'ompadde olunaku olwaleero okukomawo mu maaso g'abatukuvu. Weebale olw'ekigambo kino Mukama ate era n'olwaleero ky'ompadde ekigenda okubeera nga kisumulula emmeme z'abatukuvu bo Mukama, ekigenda okuba nga kibakomyawo mu maaso go Mukama, kubanga nzikiriza abadde abaweddemu essuubi nga bagamba tebisoboka tebikyasoboka. Naye olw'ekigambo kino nzikiriza bwe tunaakimaliriza ate nga bazzeemu essuubi Mukama wange Yesu, nzikiriza bajja kuba bazzeemu essuubi kubanga ekigambo kyo kigamba nti tokitumirangako bwereere. Era nzikiriza kino ekigambo tekijjidde bwereere. Waliwo abagenda okuba nga bannyini kyo Mukama wange Yesu. Waliwo nnyini kyo nti ne bw'anaabaamu bw'oti oyo yagenda okuba nnyini kyo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Weebale Mukama wange kubanga nze ogenda kunkozesa, nze nja kuvaawo gw'oba otwala Mukama wange ebigambo bino mu maaso. Nze nkozesa bukozesa kubanga era watugamba nti ffe tuli bbumba ate ye gwe mubumbi. Kyenva nkusaba Mukama wange obumbe ebigambo bino eby'obutukuvu mu maaso g'abantu bo Mukama wange Yesu. Weebale Kabaka, weebale Taata, ffenna ne tugamba nti amiina. Weewaawo ntuuse. Ekigambo kyaffe eky'olwaleero tukijje mu Zabbuli 23. Zabbuli eno bangi bayimba na nnyimbe, naye ate ekyokuba nti bangi bayimba na nnyimbe waliwo abatagiwulirangako. Ate ne bw'oba wagiwulirako ate olwaleero ogenda giwulira mu version mpya. Weewaawo kubanga Bayibuli etugamba nti ekigambo kye takitumangako takitumangako ne kijja nga kyereere ate ne kijjayo nga kyereere. Kati Mukama wange yessaawa, kati abantu bange yessaawa abatukuvu ba Mukama tutege amatu, tukwate peeni, tuwandiike ennyiriri zino. Weewaawo abooluganda, Zabbuli 23 okutandika ku kanyiriri akasooka bagamba bwe wati nti Mukama ye musumba wange seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, akomyawo emmeeme yange. Ebigambo bino biwulira by'amaanyi owooluganda. Nzikiriza nti ekigambo kino kijjidde omuntu essaawa zino ng'obadde oweddemu essuubi, essaawa zino nga obadde tomanyi kyakukola wabula ng'ogamba nkoze ntya, nga n'essuubi Katonda olimuggyeko. Ebiseera biri emabega twaga ku depression eyo ekuleetera n'okusalawo obubi, naye ddala nga n'essuubi Mukama olimuggyeko kubanga olaba omusabye, olaba ng'essaala ezitakola ate ezitaddiddwamu. Naye Mukama atugambe ye musumba waffe tetwetaagenga. Atugambe ye musumba waffe tetwetaagenga. Mwana Katonda ekigambo kino ky'amaanyi. Weewaawo oyinza ogamba Seera ayogera biki bino nti ye musumba waffe tetwetaagenga. Nze nga neetaaga. Naye mujjukize omugambe nti Mukama waŋŋamba nti ye gwe musumba waffe tetwetaagenga. Mukama kati lwaki neetaaga kino? Oyinza omubuuza, oyinza okumusaba, oyinza okunyumya naye n'omutegeeza n'omugamba Mukama lwaki neetaaga. Nkireetedde mu fomu ya question kubanga atugambe ye musumba waffe. Dawudi bwe yawandiikira ebigambo bino naye nzikiriza nti waliwo ewaali wazitoye mu bulamu bwe. Waliwo we yali azitoowereddwa mu bulamu bwe. Mukama n'amuwa ebigambo ebirungi bwe biti. N'agamba angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Mukama akutwala ku mabbali ag'amazzi agataliiko bizibu, ku mabbali ag'essanyu. Olwaleero Mukama akutwala ku mabbali agakuwulira ebigambo ebirungi ng'essaala zo zaanukuddwa, ge mazzi amateefu. Mukama akutwala ku mabbali ag'okuddamu okufuna eŋŋanda oba obadde tolina ŋŋanda. Ewaawo abooluganda, ebigambo bino bikulu nnyo.
ate bizzaamu essuubi. Mbaleetedde essuubi okuyita mu Zabuli 23 mu linnya erya Mukama waffe Yesu. N'ayongera n'agamba wano nti akomyawo emmeeme yange mu kanyiriri akookusatu. Akomyawo emmeeme yange. Mukama akomyawo emmeeme zaffe. Bingi ebabitusibye. Emmeeme zaffe ne zigwa mu birowoozo ebikyamu, ne zigwa mu mbeera ey'okubeera ng'okwetamwa olw'ebintu by'oba oyiseemu, olw'ebintu ebyo babikunyiggiriza, oluusi w'okolera, oluusi w'obeera, oluusi ebintu byonna ebyo by'oyitamu nga bigaanyi, ndwadde nga bigaanyi. Naye agambye akomyawo emmeeme zaffe. Mukama akomyawo emmeeme zaffe. Ekigambo ekyo kiwulire. Wa emmeeme eyo weebadde emenyekedde abooluganda. Wa awo obadde ogamba nti tebikyasoboka. Wa obadde ogamba nti nze sikyayinza, ng'owulira oyagala nakwetta. Kubanga abantu ennaku zino beekumako muliro, mbiraba ku mawulire ewaffe mu Uganda. Abantu beetamiddwa. Bantu balaba ng'ebitaakyasoboka. Naye abooluganda nze okuzzaamu amaanyi nti bikyasoboka. Weekwase Mukama, kubanga agambye akomyawo emmeeme zaffe. Akomyawo buli kimu ekyaffe, buli kimu ekyabula, buli kimu ekyatubulako, buli kimu ekitukutte ajja kukita. Akomyewo obulamu obupya, akomyewo essanyu, akomyewo essuubi. Weewaawo abooluganda, Mukama tayinza kutulekerera. Mukama tayinza kuleka mmeeme zaffe kukaaba maziga bakukaaba musaayi. Mukama mwekwase, komawo gy'ali. Obadde oweddemu essuubi ng'owulira buli kimu kikutamye, buli kimu kigamba yenze biki, emikwano n'owulira nga n'emikwano ogyegobyeko tokyagala kubulira muntu yenna bizibu byo olw'embeera gy'oyitamu. N'otandika okwesibira mu nnyumba ng'ogamba osanga yenna entaasa mwe naabeera obwomu. Naye mu nnyumba mwe mwesibidde ejjukira mulimu babiri. Ogiyingiddemu mwe weesibiddemu naye mulimu babiri, gwe ne Katonda wo. Kati nga tonnakola kintu kyonna kigamba nti obulamu bugaanyi kankole kino, nga tonnasalawo kintu kibi kyonna. Manya nti Katonda akulaba. Manya nti Katonda awulira. Katonda alaba enteekateeka zo. Kubanga ate atugamba eri mu Yeremiya nti alina pulaani ennungi gye tuli. Kati tosalawo bubi. Tosalawo pulaani mbi abooluganda. Mukama akomyawo emmeeme eyo. Akomyawo obulamu. Akomyawo essuubi. Tomwesamba Katonda waffe, weesamba abantu naye teweesamba Katonda. Weewaawo abooluganda. N'ayongera n'atugamba nti anuŋŋamya mu kkubo, anuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Mukama wali okutuluŋŋamya. Teweesalira musango, ate natta, ate gundi namukola bubi, gundi namuvuma. Teweesalira musango. Atugambye atuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu. Mukama ajja kutuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu. Wewe obadde obulidde nga gwogamba nti wano we nabulira, oluusi ng'obulidde mu birowoozo ebyo ebintu bye wakola edda nedda. Agambye atuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu. Mukama wali okutuluŋŋamya. Va ku biri ebyedda ebyasoba, va ku biri ebyabaawo, va ku biri bye wakola omuntu oli bw'oba wamwenenyeza. Kati wali okutuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu. Weewaawo abooluganda, kubanga okumanya Mukama ono atwagala nnyo. Nabadde nsomako eri mu Kuva nga Musa engeri gye yali yatta omuntu, yatta omuntu n'abeera nga atya n'okubeera. Mukama bwe yatuuka okwogerako naye n'abeera muli munda ye nga nalaba nti bwe nadde ensomayo nga ndaba nti yali yeesalira omusango. Yali yeesalira omusango kubanga Mukama ayagala okumutuma naye ng'alaba nga atasaanidde kukola ki, kumutuma nga yeesalira omusango lw'omuntu oli bwe yakola ki, gwe yatta. Naye oluganda Mukama aganda ajja tulungamya mu makubo ag'obutuukirivu. Ebyo Yesu wabikola byabaawo. Naye kati yessaawo okomewo gy'ali akuluŋŋamye mu makubo ag'obutuukirivu mu linnya lye. Weewaawo Mukama yeeyamye okutuluŋŋamya mu makubo
ag'obutuukirivu mu linnya lye. Katoddawo ne weesalira musango, toddawo n'okola wenna n'oggwamu amaanyi n'oggwamu essuubi n'otuuka okulowooza okukola obubi ogwe mu mmotoka okola otya ne weegobako abantu. Teweegobaako bantu. Mukama asazeewo okukomawo okutuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu. Weewaawo abooluganda, weewaawo katweyongereyo mu maaso. N'agamba era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisikirize eky'olumbe, siritya kabi konna kubanga gw'oli nange. Dawudi yagamba talitya kabi konna. Kati olwaleero wano mu Zabbuli eya Dawudi teekawo erinnya lyo. Ne bw'oba otambulira mu kisiikirize eky'ekiwonvu eky'olumbe tolitya kabi konna. Ne bw'oba obadde otambulira mu mbeera etali ya bulongoofu totya kabi. Mukama tali kutuusaako kabi konna kubanga akugambye wali mu maaso asose n'agamba nti amakubo ag'obulongoofu. Asose n'akugamba wano nti ki anaakuluŋŋamyanga mu makubo ag'obulongoofu. Which means mu kisiikirize kiri ekibi eky'olumbe kiri ekyekibi. Mukama wali okuluŋŋamya. Otegedde? Tobeeraawo ate nga bwe ngamba nti okwesalira omusango n'obeera wenna n'oggwamu amaanyi n'ogamba atugambye era n'akuwa era nenkuwa era newankubadde ng'otambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe siritya kabi konna kubanga gw'oli nange. Ne bw'oba otambulira mu mbeera eyo gy'otasuubira nti osobola ogivaamu. Ekiwonvu, omanyi ekiwonvu? Ekiwonvu ekyo ng'onoonya omwana, ekiwonvu ekyo eky'omwana eky'ekisiikirize eky'olumbe, ekiwonvu ekyo ng'olina kansa, ekiwonvu ekyo ng'olina omutima gukuluma. Onoonyezza omwami akubuuze buli wamu muntu ekintu kyayitamu ekyo kyekiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe. Siritya kabi konna kubanga oli nange. Mukama agambe tolitya kabi konna. Dawudi yagamba siritya kabi konna. Kati gw'olina ogamba nti nze siritya kabi konna kubanga Mukama ali naffe. Akabi konna ako akakubaddeko tolina kukatya kubanga Mukama ali wamu naffe. Weewaawo abooluganda, buli wamu awo obadde oyita ng'olaba ng'ebitasoboka, ebyo bikufuukidde ebizibu eby'amaanyi. Endwadde etawonyezeka. Abantu gye bagamba endwadde etayinza kuwona, kookolo oyo ye kansa, nti tayinza kuwona. Ofunye obulemu ku mukono ogwo bakutemyeko omukono n'ogamba leero nze sikyasoboka. N'akola ntya? Bakutemyeko okugulu n'ogamba tebikyasoboka. Bikyasoboka ow'omukwano. Ndi wano okujja okukutegeeza nti bikyasoboka kubanga Mukama ye musumba waffe. Tetwetaagenga. Weewaawo tetwetaagenga. Ajja atuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu. Tulina okwekuumira mu butuukirivu ng'ate ne Mukama bw'atuluŋŋamya. Tulina okubala ebibala eby'omwoyo nga Mukama bw'atuluŋŋamya. Mu ebyo bye twagala Mukama atukolere. Tweyongereyo. Oluga lw'omuggo bye binsanyusa. Oluga lw'omuggo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza, akanirako okutaano. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Owulira Zabbuli eno? Mukama atuteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Ebisinga bwe tugamba mu maaso g'abalabe baffe tulowooza ku bantu kubanga be tutambuliramu. Naye Mukama asobola okuteekerateekera emmeeza, ng'emmeeza eryo ly'essanyu mu bizibu biri by'obadde oyitamu, nga omulabe wo abadde bizibu, Mukama n'aleeta essanyu. Ng'omulabe wo abadde butakola, Mukama n'ateekawo emmeeza ey'omulimu. Ng'omulabe wo abadde wakupangisa, Mukama n'akugabirira n'akuwa omulimu samalimu, n'oggyamu ssente n'otandika okuzimba.
oba oluusi mukama nakubako ekyamagero n'ofuna ennyumba ewedde nga togitaddeeko wadde ekikumi. Okikkiriza ekyo owooluganda? Byebyo mukama byakola, Katonda wa Isirayiri, Yakobo ne Isaaka. Byebyo mukama byakola. Gwe nziza okubuulira ono ow'amaanyi. Tasangika. Ono gwe nziza okutegeeza. Liisodde n'ono akola bikulu byokka by'amaanyi. Oyo yazaaza jjajjaffe Ibrahimu ne Saara ku myaka 9 ng'agenda mu 100. Yono gwe nkuleetedde olwaleero, Dawudi gwayogerako mu Zabbuli 23 nti ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Waliwo abantu abalina abalabe nga b'abantu nga babakoze ebintu n'ogamba naamutuukako ntya, nga boogedde ebintu n'ogamba naamutuukako ntya. Naye Bayibuli etugambye nti ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Wonna wobadde osuubira nti nno mulabe, mukama ateekateeka emmeeza mu bulamu bwe wabadde endwadde ey'ebyenda, ng'ebyenda biri wabweru tebisobola kuddayo. Naye Bayibuli egamba nti biddeyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Agamba nti biddeyo kubanga alagira bulagizi nti biddeyo ebyenda ebyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, kubanga atugamba mu kigambo kye eri mu lubereberye awasooka nti buli kigambo kyaba amazzi we gamamira omwoyo gwa Mukama gwamamira ku mazzi. N'agamba wabeewo, kati ndagira ebyenda ebyo okuddayo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Omulabe oyo addeyo, ebyenda ebyo weddewo weggale, ate erinnya lya Mukama linaagulumizibwa. Weewaawo abooluganda, oyinza okuba nga omulabe gw'obadde naye nga mu butuufu nga wakola ki? Gwe mulabe gw'obadde naye wakunoonya wakwebaka ng'oli ku street, bakusuulidde ebintu. Naye Mukama agambye ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Mukama akuteekerateekerawo okusula. Ababadde bakusekerera olwaleero nti oli ku street, abadde bakulaba nga bakuyitako, oluusi abamu ne bakwogerako si bulungi nga bagamba oyo yabaaki, nga baali beebuuza ku musajja oli muzibe w'amaaso nti kitaawe yayonoona, bamama we yayonoona, kati nga naye beebuuza yabaaki oyo lunaku ku street, abamu basula mu nsiko. Naye Mukama agambye ateekateeka emmeeza mu maaso g'abalabe baffe. Mukama akomyawo essanyu, asula wabweru akukomyawo mu nnyumba, atalina kyakulya akomyawo ekyokulya, lyessanyu eryo lyaleeta. Abalabe tetujja kwogera ku bantu bokka, bino byonna ebintu bye tuyitamu balabe. Gwe abadde avuma omuyombi nga Mukama akomyawo obuteefu nga te tokyavuma. Yeebazibwe Katonda wa Isirayiri, yeebazibwe. Katweyongereyo. Onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Mukama atusiize amafuta ku mutwe, n'ebikompe byaffe bikola ki? N'ebikompe byaffe biyiwa. N'ebikompe byaffe biyiwa. Obulungi n'ekisa tebiiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange. Owulira? Ebirungi n'ekisa, obulungi n'ekisa. Dawudi yagamba obulungi n'ekisa tebiiremenga kugenda nange. Nange mwana munnange mutuukirivu, abatuukirivu ba Mukama, mbagamba bwe nti ebirungi n'ekisa tebiiremenga kugenda nammwe wonna we munaalaganga. Mukama abalabye ekisa wonna we mugenda okuyingira. Oba mufuna mirimu mipya, oba muli mbakama bamwe babayisa si bulungi, oba mugenda mu byabufuzi, byonna ebintu byonna buli kimu kyogendamu, ebirungi n'ekisa bibeere nammwe, bitambule nammwe. Wonna we mubadde muyita, ebirungi n'ekisa bibakulemberemu. Appointment nti ku embassy oyagala visa,
nti ate ogenda dating oge wafunye omwami agenda kukulaba alina okukusiima omwami oyo gwe wafunye ate naawe olina okumusiima ku lw'ekisa kya Katonda kuba Bayibuli etugamba nti alaba omulungi alaba okuganja mu maaso ga Katonda. Wewaawo Oluganda leka olabe okuganja mu maaso g'omwami oyo gwe wafunye, leka olabe okuganja mu maaso g'omukyalo oyo gwe wafunye mu linnya erya Mukama waffe Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Kubanga agambye nti ekisa kye ebulungi n'ekisa kye tebirimenga kugenda naffe. Leka buli kimu kigende naffe. Mukama atukulembere mu ngendo zonna. Mu buli kyonna kye tuteesateesaako okukola. Olowooza ku ki? Ku kugula poloti? Kutandika kuzimba? Mukama atulabye ebirungi. Weteekateeka kuzaala? Mukama alabe abaana baabo omukisa. Abo booteekateeka okuzaala botanabakuwadde n'omwami okumufuna. Naye Mukama leka ababalabye omukisa nga tebannatuuka na ku nsi batuuke ng'omukisa gwanjadde mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Wewaawo abooluganda abakulemberemu byonna bye mukola, mu byonna bye mulowooza, mu byonna bye mufumiitirizaako, mu byonna bye mugenda okwogera, mu byonna bye mugenda okukola kutya, Mukama abakulemberemu bye mulaba n'amaaso gammwe. Mukama abakulemberemu okukuza abaana bammwe obulungi. Mukama abakulemberemu mu byonna mu linnya erya Mukama waffe Yesu mwensabira. Nange naatuula mu nnyumba ya Mukama okutuusa ennaku ennyingi. Kati nga Mukama amaze okukola bino byonna era ekituufu kiri nti obweyamu buba bwakubeera mu ye emirembe gyonna. Kubanga ate Bayibuli etugamba nti abaamukkiriza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Kati Mukama bw'aba akoze byonna ne bw'aba tannabikola tuba tugenda kubeera mu nnyumba ye emirembe gyonna kubanga weewali essanyu, weewali obulamu, weewali okuwona, weewali buli kimu kye twetaaga mu Katonda. Kubanga atugambye wali eri mu lunyirosooka nti ye musumba waffe tetwetaagenga. Kati bw'oba teweekutte Katonda ono, Katonda wa Isirayiri, wa Isaaka ne Yakobo, jjajjaffe Ibulayimu, oba onookola otya? Kati abooluganda munnange mbaaniriza mu linnya erya Mukama waffe Yesu, mwetwalire Yesu ng'omulokozi wammwe kubanga bwe bulamu ly'essanyu eririmu bino byonna ebigambo ebirungi bwe biti. Ewaawo abooluganda bannange nandyogedde nnyo naye kankome wano era nnangirira buli kimu kibe kirungi. Mukama abalabye omukisa. Zabbuli eno mugyekwate nnyo. Zabbuli eno ya makulu. Zabbuli ejja kuzzaamu amaanyi. Zabbuli eno ejja kuzzaamu essuubi. Mugyekwatire ddala. Gisabiremu abadde aweddemu essuubi. Gisabiremu eno ejja kuzza obulamu kubanga agambye akomyawo emmeeme yaffe. Emmeeme ye ejja kudda. Buli kimu kijja kudda. Bannange mbalangirirako omukisa. Mukama abalabe ebyekisa. Mukama abakole bulungi. Mwebale kumpuliriza. Banne nabagamba nti gwe bw'oba oyagala tusabeko ffembi oleka komenti yo wansi awo n'owandiikawo komenti yo tusobola okuyimirira ne tusabako ffembi. Weewaawo ffenna ne tuyimirira mu mwoyo ogwo Katonda nga waakusatu ajja kukola ebirungi. Ajja kukola ebirungi gye muli mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mwebale okumpuliriza, mwebale okulaba. Weewaawo nzikiriza Mukama agenda bakola bulungi. Muweebwe omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu.